Ejimu kumikutu abantu jetukozesa nga Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, TikTok n'emikutu emirala ng'egyo jibaka kagamba kagamba nti follow kitegeeza goberera oba ngoberera okugoberera omuntu oyo abakozesa omukutu ogwo oba app eyo. Naye bwe nkugamba nti ngoberera oba goberera mbaako n'ekintu kyemba njagala olabe oba oyige weewaawo. Kati ekibuuzo kijja eri ggwe agoberera oba eri nze agoberera. Mu bye tugoberera oba mu bantu be tugoberera kiki ky'oyiga mu ekyo ky'olaba? Kiki ky'oyigamu era ky'oyigamu kikwongerako oba kikutoolako? Mugaso ki gw'ofuna mu kugoberera okwo kw'ogoberera? Mukama akuwa omukisa nga naawe olowooza nnyo. Omuntu okugamba nti ngoberera aba alina ky'ayagala okulaga oba naawe kennyini oba olina ensonga lwaki oba omugoberera.